Uganda, BYOGERE. Kanyamu mwakoze yo Gulu uwe magere. Always fe magere is magere. Kugambi gali maka. Eri barracks ze sa yingira nayo. Eri barracks sa yingira na barracks. I'm invited, I'm always there. Nessa when on Puritanjagangan, the Kukikajo Chemagere. Nessa when on Puritanjagangan, the Kukikajo Chemagere, Chak Goowa. You know, Edimba Waka. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Ekinyamba buli bannayuganda we baba ensonga ezirimu amakulu temuziteekako makulu we zimala okugwawo nga mugaba kutusa amagulu. Zino ensonga za maka ga mukulu waffe mu kuyimba, mukwano gwaffe, muganda waffe. So ensonga ezo maka oli yayise abayimbi mikwano gye. Era mu kuyita abayimbi mikwano gye. Munange nange nabadde omuku mikwano gy'omukulembeze ate era nalabye ne bannamawulire nga abagamba bino tebiri mu bannamawulire nga enkokola nina mwanyini nakayimba kwe bakayita nkokola ngenkokola everywhere nkokola Gulu nkokola everywhere ningamba kanyamu mwakoze yo Gulu uwe magere always fe magere is magere kugambi gali maka eri barracks ze sa yingira nayo eri barracks sa yingira na barracks I'm invited, I'm always there. Nessa when on Puritanjagangan, the Kukikajo Chemagere. Nessa when on Puritanjagangan, the Kukikajo Chemagere, Chak Goowa. You know, Edimba Waka. Bani. Ani. Okola tutia. Nze naigenda ke Gulu. Na wande bakomu balaksi. Tuwaulira kone mukano akaimba kafiki nga bagamba mbuno chane mesa zaali mpale mpamvu that means sasobola kutuuka yo ebyange byakoma mu nyimpi naye wali ate magere muna yu fashion style buli wamu banjagalirawo ba wakanu you come around atores tola banaka kanyuma energetically crazy nene teka yo bwenti atores bulwe twesinka nanga mugamba let's do this again tulumya abayaye manyi byakulumya always ato kugende Gulu chichi ne kuimbera nyimba yo aira na yachi manya gamba ha naye nga wa gomanyomo yo guli wa okugende Gulu go rujake naye omanyomo yo go guli wa omoyo manyi guli wa omoyo guli mbantu man wa mabantu baffe nga nange sinerwa nako kudda ku stage ngenda kupapagana namwe omusubuzi omusomesa omwana paka emunada kusomero nanga wonzireko naye wa ma Orubalu sura wamwe. Nali alwani. Kanjogerenga mwakata. Ogwani. Kati nze nyizo kubabulira. Leka mbabulire. Nze mbabulire nechama gere chindiko. Munange. Nze Gulu nalisi genze kufuna. Nali ngenze kulaba bagenda kuwamba ndongo. Era we namanya abaali baagala okuwamba endongo nakomawo ne mbagamba baabo baagala gikwatako si mbega ndi mbega w'abantu siri mbega una wa Bobi ama abantu abawagizi mwenna abayimbi tuli ba mbega bammwe fe tubabuusa right now nsobola n'obabuusa ne ngamba ndi mbega wamwe mukomyewo YouTube ya Nina Rose bwentyo ne ngamba abayimbi tuli ba mbega yenne yabye YouTube ya Nina Rose jikomyewo kuba ky'omugaga kyayina n'omusajja yamugendako ye musajja gwalina okumanya ebintu byanjawulo n'omusajja talina YouTube ye musajja we ebyo tebyogerwa nawe nawe kati gosobola okwogera ebyabadde ani yali avudde wa mu State House ewa nakasero oba entebe nayogera ekibaddeyo bonna abeera ku posing na bifaananyi ekikolwa kya Bobi Wine oko Gulu sister house kigambibwa nti nanyumya nebyali mu hoteli kuba gye nakoma kigambibwa mu hoteli sasobola bage kabante yako na 100 meters don't skip from here kigambibwa nti Bobi Wine okusinkana abayimbi abafuula babeye eri government no ara
Right now omuyimbi era kuva dda wa bay omuyimbi atandika okuba wa bay okuva ku mulembe gwa mati ya luima omuyimbi atandika okuba wa bay okuva ku mulembe gwa basude basude nga wa bay nenga abantu tebapikinga bani mwe banamaulye nga temutemupikinga abantu boba pikinga dda ndio omuyimbi wa bay omuyimbi yatunde ekintu omuyimbi yatunda yugati omuyimbi yatunde ebizigo omuyimbi gwo mulimo gwo gwakola bizigo omuyimbi natunde ekintu echo omuyimbi yatunda agriculture omuyimbi by the way kuno kubabusa basula nam ezo na sectors zemulira minister of what omanyirwa kizagwa kuba te muri bayimbi omuyimbi is a problem in the world worldwide that's why you hear ngabagamba ha gundi basu balinde balinde kati okumanya omuyimbi wa bay emyaka ngeta ne mabega bagalo omuyimbi okuyimba omuyimbi ogu bamugala not even beggars we are workers fetuli bakozi and we work a lot atene chatu tutayo by the way mwana it's a long time kansoke nebaze no mukuru Bobi Wine wamma mukuru Bobi Wine it's a long time wamma nga tetusinka nanga kobwe tuti nze nyizo okupatwa etu sinka na mulale munga tukole milimo jaffe na it's a long time nga abayimbi tebasinka na kobwe batyo kunywa mukachai nawe we salute atera nange mwana nange ma chogama nze sagale wanga abayimbi bakere wange ba baliemu waliwe kaba kaogo bakalye nange njagala na ye Bobi Wine okubaite magere yabaise kuba kakanya ku mululu gwe mujuza okulabisa irene sawe no manja kati mwagala gamba ndi mugaga ulira mwe bigambo byange bino wa manga nesawe no manja manja aba manja nenga sinabanja nze sente zange njagala nabantu abantu banyambe ko babanje sente zabwe kuba nange mbabanji zako abasomesa baddeyo abana abageme kubanze nyimbira nyaba yizi muganda wange what are you talking about man kumwafunye transport refund guru bagaba you are talking about our friend you are not talking about oligoyogerako simukwano gwaffe simuganda waffe sikolanga ko naye gwoyogerako nalinkozeko naye aina ne biche busabala nkubayo ne chikirinze najigulawo gwoyogerako mbadde naye myaka gujyo naba yakuba nokuba gwoyogerako mwana muzibu nyonyonyo gwoyogerako mulala nyonyo obalibo yogerako simikwano jange tebali erako yani ali ampise wene nywera yakachayi ani ali ampise wene nywera batuita ma hotel je tunywera kachayi some of ebirasija byo yakuba tuinza nokulye bichi ewani Ewasindi nabade munayi simba ku birthday ya Sindi nabade nyimba ku birthday ya mwana omu nayenga yazali bakuluna ku olumu ne Sindi by the way nenjagala erampise wa kalangombo Sindi lwati yogata nakana akana ne mukuzoluna ku olumu nenga akana kasumagira Sindi yenga tasumagira koba ko kabade kato kazali boluna ku olumu ne Sindi nenga era wo manya abayimbi ne Sindi ne ne muwera wa olaga ne muwereza big hapo kubana ye emyaka bangambe na ye bibichi bichi katije chanyi ziza shiba Ate chimunyiza chamu ndiute always on waka. E, nebwe nali sanzeka ono muganda wa gundi wa mwanyina wa gundi nene nali muwade big up. Kubanze mba kumulimu so ano kuwa big up wembata singebe mpise maso. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.